Kati eno message njagala egende eri ekibiina kya National Unity Platform ekikulemberwa Kyagulanyi Ssentamu ne baganda wo bonna. Ekisookera ddala, ekyatutte amagye ga Uganda ogende Congo nga mukimanyi nti ADF kibiina kya Museveni yakyetandikirawo, yagenze nga balina akatebe ke baagala okuteeka mu Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya National Unity Platform. Museveni njagala oveyo wakane nti ADF si kibiina kyo, nga naye yali akikulembera gw'omulina eruzira naye nga tetasiibayo eruzira kubanga omusasula omusaala buli mwezi ate ng'ekiro tabeerayo abeerayo emisana. ADF tebangayo, bali basirikale bogo bakozesa. Wagenze Congo still unomenya constitution nga tobuziza parliament era ekyo wakikoze, kubanga amagye wagenze okwogera nti bajja bakola formal information mu parliament already nga amagye gaagenze de Congo. Amagye ga Saddas abantu bannansi ba Congo okubula obamala mu kitundu gye wagenze kimenya mateeka. Wakutte omudiri gw'ensimbi n'okusasula ekitongole eky'ensi yonna eky'amawulire kye bayita Al Jazeera. Okuva wiiki ewedde osindikayo abasajja bo abali ku international level okutandika okukampeyiningira era Al Jazeera mu nsi yonna yezannya amawulire go. Muno wataddewo no assemblinga omukulu Andrew Mwenda mukoddomi wo, no assemblinga Jim Muhwezi oneye mfanfeewo, no assemblinga n'abayaye abazungu abali mu East Africa naddala mu Kenya okuba nti batandika okwogerera n'okufuula ennimi ku lukalu lwa Uganda nga boogerera ku mitimbagano egy'amawulire against you n'okusalada Al Jazeera. Wetwogera Al Jazeera yezannya amawulire go mu ku nsi yonna olw'okuba nti ssente mwazisasudde okuba nti muzabuzabuza na Uganda. Nkimanyi nti n'ebbomu ezaakuba, bomu zonna ezaakuba zonna zonna wali ntegeke nga iso ne ssebo ebakola omulimu guno, ekyo tukimanyi bulungi nnyo. So mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu uliza message eno. Omukulu ono yasindise abajje Congo, waliwo mission ey'okuba nti baagala kukwatirayo abasirambi beetegekedde bennyini babakuba amasasi, bamalubba kuba amasasi ng'abantu bano balina attires, balina ne ballet zino ez'okumutwe, balina ne membership za NUP za card nga zisayinigiddwako gwe Kenyi Robert Kyagulanyi Ssentamu nti go azibawa, bagenda bakuŋŋaanya bakuba amasasi, bayite ebitongole by'amawulire binene omuli Al Jazeera, omuli CNN ne BBC, bakavalinga abantu abo nga balina identification zezo ne attires eza NUP, bakite ku mutimbagano gw'ensi yonna kikonfirm. Kenyi Robert Kyagulanyi Ssentamu gw'obadde sponsoringa abayeekera ba ADF. Era kino olwedde bakiteeseteese zikyatuse amagye tekyatta amagye gane Congo n'ebigendwa bye bibira, kubanga jjukira paliyamenti yayise ensimbi okukola oluguudo e Congo terukolebwanga kubanga talina buvunaanyizibwa, talina ndagalo gye basalinga ne Congo ogenda kukola enguudo ezo. So olw'ensonga eyo njagala bategeeza ekintu kino mukimanye, abasajja bano balina olukolezi kyembaga. Museveni yafuga eggwanga erya Burundi, to remind you. Museveni yafuga eggwanga erya Rwanda, to remind you. Museveni yafuga South Sudan, to remind you. Museveni yafuga Congo, Museveni yafuga Central African Republic, ne wankubadde mulabaye bakulembeza bafuga. Kati kino kanche bajukize, mujukira omugenzi Laurent Desire Kabila omusajja yali awangalire Makindye, Museveni namukwasa emmundu ne simbi ez'omuwoomusolo n'agenda nalumba eggwanga lya Congo, ne bakuba omugenzi Seseko Mobutu wa Zabanga ne bamujja mukulembeze Laurent Kabila n'atwala mukulembeze. Laurent Kabila ono yalina omwana omujja na nnyina gwe bayita Kabila Junior, ono yakavaako recently. Omwana oyo teyali mugeti, yali mutabani wa mugenzi Kabila. Yali mwana amujja na nnyina ate ng'omwana oyo Munyarwanda pure. Okubategeeza kino, omwana oyo omukuba ne bakolera Museveni ensimbi empya n'enkadde mu ggwanga lya Congo. Si mwana wa Kabila ate mwana Munyarwanda, era nga ne kontrakti zino bakola mu Congo, omwana oyo yabadde aziyisamu nakati weziri wetwogerera essaawa zino. Kino kigenda tambula kitya? Omwami ono osanga bisibe muzeyi zedde ensi ya leeta, musajja mulimba bulungi nnyo ate yeekweka bulungi nnyo, tayagala mu exposinga. Ekintu ky'okuba nti batute ataza NUP baagala kikozesa okusibirako Robert Kyagulanyi Ssentamu, kubanga bakimanyi nti Robert Ssentamu bw'aba akyaliwo tewali kigenda kukolebwa mu Uganda ku nsonga ze balina ez'okukyusa obukulembeze. Mu kino era kye kimu famire y'omugenzi Sheikh Kirevugo baakuba amasasi eri mu kattuke kamu nti famire abaana n'abakyala baabawamba bali mu safe houses ez'enjawulo. Neki nasabye okuma nti bali mu safe house ye Makindye mu military barracks, bali mu batulugunya n'okubakkirisa okwogera nti Sheikh Kirevu yali akwagala Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu yajjanga mu maka ga Sheikh Kirevu ne babaako embozi bayisinganya n'ensimbi olw'okuba nti nga Museveni bamukyala agambe nti Sheikh Kirevu yalina enkolagana Robert Kyagulanyi Ssentamu, era nga n'ensimbi ezimu ezaddukanyanga emirimu gya ADF Kyagulanyi yazireetanga, naye omukyala olwo n'abaana bakyakalambidde. So omubani muwulira ebintu ng'ebyo temwewuunya nti bikyeibaddewo. Ebinaava e Congo mujja biwulira. Buli kintu kyonna ekyekwasibwako nti mulabye omuntu nga bamukutte oba bamutte ng'alina kaadi ya NUP n'ebyambalo bya NUP, temubuuza ani abirimu. ISO SSMI n'ekitongole ekyamagye ekya Museveni kimukuumira ekya SFC. So
yensonga ya tutte omukuru Museveni wansayo mu Kongo ayagala kujja results ziraga ruba chakulanyi center mu yabadde adumira ekibinja cha ADF in this guys ninga akimanyi bulungi nnyo nti yake nyini yali babaga wa kintu kino.